Mukawefuge okulondola ensimbi z'emyogambo bitundu by'e Masaka, abakulira ekitongole ky'Uganda Microfinance Support Center basisinkanye abaddukanya ensimbi z'emyogo okulaba emirimu engeri gye gitambulamu. Dr. Kiza agamba abantu abaliko obulemu n'abakyala bakoze bulungi nnyo mu nteekateeka y'emyoga, kyokka bakizudde nti waliwo abantu ababulankanya ssente zino nga balowooza nti zaweerera ekintu kye batayinza kukkiriza. Bw'atyo n'alagira RDC okozesa eryanyi okubakwata bazikomyewo n'abalala basobole okuziganyulwamu. Esente bazikomyewo tuzigabire abo abazeeyambisa bulungi, naddala abeekulembeze, elected leaders mu abeekulembeze, esente z'abantu. Onera asabye bannamasaka okukomya okutabiikiriza ebyobufuzi mu nteekateeka za gavumenti ezigendereddwamu okuggya abantu omugwavu wabula n'abakuutira okukolera awamu okusobola okweyimirizawo n'okusitula ekitundu kyabwe. Obudde bwe butuuka mubeereyo, naye tusooke tukole byenkulaakulana nga temuli bya politics. Ate enkulaakulana teyina langi. Mu ngeri emu aliko entanda gy'asibiridde abavubuka ebiseera byabwe eby'omu maaso bisobole okubeera ebitangaavu. Naye bw'oba okyali muvubuka oba n'amaanyi, nsaba amaanyi ago tugeeyambise mu kuleeta ssente mu nsawo zaffe. Abavubuka temulinda nkya. Abakulembeze bazisako betwogeddeko nabo okuli abakimanya kabonera boda boda emyoga sako n'enyendo mukungu elected leaders emyoga sako batendereze enteekateeka y'emyoga gye boogeddeko nti yabawonya bubanka obutono ko n'abawola ssente z'embaata abali babasuubiza okubanyagako ebintu byabwe mu lukujjukujju. Gamanyi n'okwekweka ng'omaze obbawa ssente n'obakubira amasimu ne bagajjako ebbanga bwe liyitawo nga bajja basibawo seŋŋenge ku poloti gye babakututte. Waliwo memba wange ali mwero 6 yakomedde n'ennyumba ye yamaze dda ogikomera mu myoga. Miogoteleka ye mtuwalo kumine wakole mtuwalo asatu. Abalala okulya batunga ebyalanya abeegattira mu nnyendo omukungu eteeraza emyoga sako bagamba nti basobodde okulaakulanya bizinensi zaabwe ko n'okwetuusako ebyalanya eby'omulembe ebyali eby'ebirooto byabwe. Buli kintu kyonna gwe ky'olaba ekimwandiibadde ekyandibadde kitwalibwa e Kampala kuba luli edda baagambanga tya esuuti bagitungira omwezi mulamba. Tukoze biyitirivu wano buli oyagala kino machine ya kubova loko speed ogifunawo omweri mu kibuga. Kakande Joseph Godfrey ssentebe w'abatunga ebyalaani awanjagidde gavumenti okukendeeza ku bbeeyi y'amasannyalaze kubanga eri waggulu nnyo ekintu ekikalubiza omulimu gwabwe kono okusaba gavumenti okwagalisa bannayuganda ebintu ebikolebwa kuno okusinga okutwala ssente zaabwe emitala w'amayanja. Amasannyalaze unit ya bbeeyi, pulezidenti nga bwe yaleeta enteekateeka ya Buy Uganda Build Uganda atekiwo kunteekateeka ku masannyalaze bannaye emiwendo gikkeko. Ronald Kitanda ne Betty Namawanda, BBS Terefayina.